okutandikirawo nkalira yange ndi muyimbi ngabayimbi abalala buli muyimbi abeera n'ekirooto so nze njagala nnyo okweraba nga ngenda ngejja mpola. I had a show last year yali ku Africana nsonga lwaki twalonze venue eno because we want to go bigger and better. Twalina show ku Africana yali nnungi last year katate guno omwaka waliwo abataakola ki abataalaba kivvulu venue yajjula newabeerawo abawagizi twagala n'abatajja ku mulundi ogwo bakole ki oba n'abaasubwa sho guno omwaka tufunye venue nga nneneko okusingako kweri. So the intention is to go bigger and better okuva ku bwe kiba nga kiri kyali kyakabi kino kigenda kubeera waawo. Yeah. Then about fashion, it still is the same answer. Bigger and better. With fashion, with music, with the venue, media, sponsors, everyone goes bigger and better. That's the intention. Yeah. Muzanyo kuguongerayo, mubiri eribiribye nyini nyini. Shoje tugendako ya kuyimba. Si ya kuanjula oba nti mbaga tingenda kujja ne mukyala wange sigenda kubasuubiza ekyo kyensobola okusuubiza right now gwe muziki mikwano gyange baganda bange bonna mbayita n'abawagizi bange ne famire yange n'abasooda okubeera wajja kubeerawo ewaba n'aba waliwo omukazi ajja kubeerawo naye sikye kimu ku byengendo basuubiza leero ngenda kubasuubiza mu bali yeah. Ayagala omukyala ku spaka kwajja okulangirira okwanjula okwanjula n'okuwoowa byonna tickets zigenda kubeera out leero everywhere tugenda ziteeka buli wamu ogenda kubasobola okubanange mukeereeko tugenda kugulawo emiryango ssaawa 9 paka kuwulira bubi uwulira ng'okooye events tetegekangako kivvulu ne bakuba muntu bucupa but as kati events tuvumirira ekikolwa eky'omuntu yenna akola ekikolwa ekitaataaganya performance y'omuntu yenna si kituufu oba omuntu mukkiriziganya oba temukkiriziganya wali engeri nyingi nnyo gy'osobola okwolesa obutakkiriziganya na muntu nga totaataaganyiza performance ye. Thank you.